Breaking news, omunya Uganda terra jambi itaka lyawe. Muna Uganda ettaka likubira jambo. Alukuchengo ruzungu, say bye bye to the land. There is no more land for you. Say bye bye to the land. Kandu kuvire kuntono. Enaku z'omwezi nga 18. 18th August 2025. Bakubyemu sitampu esemba. Jukira 2022 bali bakyogerako nga proposal. Bakubyemu sitampu esemba yazeta. Batudde mu lukiiko. Abanoonyereza eby'obugagga by'omuttaka ne babagamba almost 70% ey'ettaka lya Uganda litudde ku by'obugagga by'omuttaka. Museveni n'akuba mu kibya. N'agamba nedda. Bano Bannayuganda sola kuba compensatinga kuba mbagala nga baavu. Ne bateesa batya nti 2026 kye bagenda okusookerako. Kasita gwe Munnayuganda ozuba yagambye singa Bannayuganda bakola era 2026 kyensookerako kugamba nti memba wa parliament yaba abalondera omukulembeze. Memba wa parliament talina kyali akugasiza. Talina tteka lya lali serigenda kuyamba. Olumala bwe tutyo kubajjako amaanyi ga ballot nge gavuddeko kubanga kati kye kibadde kinsibye. Kasita malo okujjako amaanyi ga ballot ekigenda okuddirira muganda wange kuleeta tteeka likujja ku ttaka. Olaba badde bali bakati nga tebali mu mateeka. Olwo banaaleeta etteeka nti ettaka lyonna lya gavumenti. Kwegamba olwo banaakeera ne basanga ebyobugagga mu area yo kubanga saawa zino waliwo district 2 ziri mu Western wakati w'Ebushenyi ne Mitoma nga zo zirimu amafuta wankubadde nti gakyetaaga time. This is not ready for harvest. Statement y'omukulu bwe yabadde. Ne bagenda okunoonyereza ku byo simanyi ayani owa Rubinda aho. Bagira ngu akakulya kutuyine kozi nokoleeta iteeka ngu itaka lyona nelya government kugira ngu baguma bashange ebyobugiga biri mu itaka ninga sho mu town. Bagira ngu buli omwe akwata kacuro. That is the only way. And Bannayuganda tuyina chance 2026 singa 2026 wale yakulabaho ekyokubanza akaruru ballot ogiterre bayi ekyakabiri itaka riterre bayi tinaga saving of the age umwaka izober nebirabir na bibiri okwa munane mwaka nebirabir ne 5 uraba no joto mwana akakigamba itaka nabakurutwara akarura ka ballot nuko kabiri kachikwasira kagwa itaka toragaraka kureba mbanda bareti iteka ngu itaka ne ya government itaka ndiyo mbe musigize mwe kupoja ai kastanyini itaka nza kugira hechi nkorre hechi hata ndiko bari ya government na waza kugira cyo wasimba imena no kureta iteka to kwikirizibwa kutimba futi kurenga futi 5 izo kuzame kina cyo mutumba to kwikirizibwa kurenga futi 5 ahanso wano timba eryo ni iteka kuza kwijira baza kutwari baza kureta iteka ryitaka ndizo kujira mu close icyo kubanza to kujizibwa baza kwiyita kanere government to kujizirwa kutimba above 45 tini barayo kwikiriza ahi wakutimba mama Bantu ba Uganda muve mutulo mumanye kitufu mwena muri bantu bani muri banseno yadenga bazungu batuudisa buli kyetulina kiva gye bali chokabo ebyaffe tebabyagala batuyita baddu abamundiga twesibamyo mu bunjogera buli kimwe kyaffe mbu kya sitani buli kimwe kyawe mucha katonda chikachi gwetutalaba ngatembo batugamba bamulaba bwe balinga bajja eno gye tuli bajja
busibe buli bwennyini, ate tulowooza tuli bagezi, bali batuwunza mu ngeri ennene. Muve mu busibe bannayuganda. Kale nno bwetyo tubaaniriza nate olwaleero wano muva mu busibe church ewa Musumba Ssennyonjo. Twesiimye nnyo naffe okubeera wano. Tulina obubaka obw'enjawulo bujja gye muli, kale mbuwulirize. Bizonto, Saabazonto, are you okay? we are okay. We are the three singing fools. Ate nga tuli sexually dormant. Tuleese ekisumuluzo, Eno master key ekitambiro kino bakiyita va mu busibe. bannange batuvumye. Kye kiseera tunyiige. Ani amanyi endiga? Eno ey'ekikira Ginoonyeekaawo, ogyekkaanye nnyo, ogifaanana byoya. ogifaananya kikira. Bannange tetuli ndiga. Kati lwaki batuyita endiga Gwe mu nsolo zonna ne balondawo endiga? buli eyeeyita endiga. Noonya endiga zinno, Ffe abantu tuleke. totubejjagalirako. Tukaddemu ako. Ti buli eyeeyita endiga. Noonya ndiga zinno, Ffe abantu tuleke. totubajjagalirako. Abasajja kye baakola Baatukwata obwongo ne batuliisa enjiri yaabwe. ate n'etuyingira. Abo bennyini nnyini Be baatusomesa mbu twava mu nkima. era ne tukkiriza. Teri nkima njeru. Kati ezaabwe ze ziriwa? Ye bwe tuba twava mu nkima, Lwaki tezikyafuuka bo baatulabira wa nga tukyali nkima? ate era be bamu. Abatugamba nti nno Ffenna twava mu nkima be bamu be batugamba. nti ate tuli ndiga. Kati ekituufu kye ki? Ekisinga okusesa, Nti paka olwaleero osanga omuntu nga musajja mukulu oba mukazi mukulu nga yeewaana nnyo, nti nze ndi ndiga. ate eyagundi Bannange obwo busibe. mufulume ekkomera. Kati tuve mu lwali. Tulabe ebintu bino Abasajja bajja wano nga bavudde ewaabwe, ne batugamba nti batwagala nnyo. era batwagaliza. Ekyo kye kibaleese Mbu baagala bwe tufa tugende mu ggulu. okugenda mu ggulu. Olina okukkiriza. Mbu Katonda muzungu. Afaanana nga bo. Ate kyawe nnyo. Omulabe Sitaani Afaanana nga ggwe. kubanga muddugavu. Batwagala nnyo Era batwagaliza nnyo okugenda mu ggulu. tubeereyo nabo. Naye okugenda mu Amerika Weetaaga visa. wano ku nsi we tuli Tosobola kubasemberera nga tofunye visa. kyokka mu ggulu wa bwereere. Okufuna visa Okugenda ewaabwe osooka kulayira nti tojja kulemerayo. ne bakwogeza byonna. Eby'obugagga by'olina Ye obadde okimanyi nti waggulu eyo mu bire waliyo omwami omu tawasanga ku mukazi, naye yazaala omwana. bonna bali eyo waggulu. Era omwana oyo Mbu yajjako na wano ne tumukuba kibooko. n'adduka n'agenda. Bwe yali asimbula wano Yatugamba akomawo, tumulinze takomawo. naye bagamba ajja. Abagamba mbu ajja, Ate bennyini be bamu. abagamba mbu nno Omwana bwe yava wano yagenda wa kitaawe ali eyo atudde, ku mukono ogwa ddyo. mbw atulindiridde eyo, Ffe tuli wano tumulinze. naye ali eri atulinze. Kati bannange, Twebuuza tukole ki? twongere okumulinda Oba tugende tumusange eri? okugenda gy'ali? Olina kumala kufa. Naye mbu walungi. Buli kimu kirungi. Kyokka abatugamba Obulungi obuli eri bwe balwalako katono batwala misinde, paka mu malwaliro. tebaagala kugendayo.
ddala lwaki tebafa ne bagenda ewalungi. kati nno bagamba Mbunno eyo waggulu waliyo omusajja mbu ye yatutonda, mbunno buli kye tukola abeera atulaba, talaba wano wokka, alaba ensi yonna, bw'oba ogenda kubba abeera akulaba, naye n'atakunyega, akuleka n'obba. ne bw'oba okwata akaana Ka myaka 6 omukulu aba akulaba, naye kakugambako. mbunno omukulu oyo Atwagala okufa yakola amateeka ge 10 bweddu, n'agatuweereza wano, era kwe tutambulira. mbweyo waggulu gy'ali Waliyo ebifo 2 ekimu kirungi nnyo. gy'abeera n'omwana we. Bw'okwata amateeka 10 Bw'ofa eyo gy'olaga, jjukira ye muzungu, n'omwana we muzungu. waliwo ekifo ekirala Ate ekyo kibi nnyo, kirimu omuliro mungi, bagamba teguzikira, oba ani yagukuma, tebamutugambanga naye tumanye ekintu kimu, nti ekyo kyennyini kyo ye mukulu sitaani. omuddugavu nga ffe. Ku mateeka 10 gali, Ne bw'omenyako limu oyagala toyagala, ogenda mu muliro, naye teweerabira nti eyatuwa amateeka ago atwagala nnyo. era ye taata waffe. Kati omukulu oyo Eyo waggulu gy'ali mbu buli kya bugagga, yakirinako obuyinza, era mugagga nnyo, kuba buli kimu kikye. naye kyonna kyakuwa Alina okukuwooza, 10% ye. ajagalira mu nfo. W'ogaanira okugimuwa Olwo oba mubi nnyo, era geye nayo akaliro kali eri, toyinza kugiwona, lwakulemwa 10%, kwegamba akuwa ng'ate aliira wuwo, y'alina buli kimu, era yagaba byonna. naye alagira ffe Tuyambe abanaku bwe tugaana okubayamba ku bitono by'atuwadde, ng'atutwala mu muliro. guli ogutazikira. Kati omukulu oyo Ali waggulu mu bire, alina babbulooka be, abamukubira obulango, bagagga bavundu, naye si yazibawa, bajja ne batugamba mbu tubawe ssente bazimutwalire, kubanga azeetaaga. era naffe ne tubawa. Ndowooza ne bamutwalira, bennyini abatusomesa nti waggulu mu bire, yeewali omukulu oyo, era bennyini nnyini be bakola ennyonyi ezituyisa mu bire, ne tutalaba ku mukulu, kyokka nga gy'asula. ate era bennyini Abo abamutugamba nti asula eyo waggulu, era bennyini nnyini era be batusomesa nti ensi neetooloovu, kati asula wabweru waayo, oba munda waayo. mbw atwagala okufa, Kyokka mukambwe nnyo, jasi ensobi ntonno. ng'akutwala mu muliro. Bagamba mbu nno Alina ekisa kingi, naye etteeka eri olulimenya bw'oti, ogenda mu muliro. oyo yatwagala ennyo. Waliwo ate ekirala, Era kye batugamba mbu Katonda omutuufu gwe tulina okusaba, ye Katonda wa Isirayiri. ndowooza ffe tetwafuna waffe, Katonda wa Isirayiri mbu w'amaanyi nnyo, era Isirayiri eyo y'ensi gye yalonda, era mbu ntukuvu. terina kibi kyonna. Kati ensi entukuvu Erina Katonda oli gino, buli lunaku erwana. ate erwanyisa mmundu. Katonda wa Isirayiri Takuuma Isirayiri, ate ffe gwe tusaba. atukuumire Uganda. Isirayiri eyo gy'olaba Juuzi byagitabukako, ne bagikuba bubi nnyo emmundu yatabuka. mu kifo ky'okusaba, Katonda waayo agiyambe, ate yasaba Amerika. etalina Katonda oli gino. Ffe bwe tufuna ebizibu Okugeza entalo, tusaba Katonda wa Isirayiri, ow'amaanyi ennyo, kyokka yo Isirayiri. eddukira wa Amerika. Katuve wano tugende Tetugi